Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu Agataliikonfuufu. Tuloyige. Amaka omwabulanga ekisibo ky'embuzi nannyinigo yabuulibwanga mu banne n'okumuyisaamu amaaso. Kano kalinga kabonero ka bwassemugayaavu omusajja omuganda okulula ekisibo ky'embuzi mu maka. Kubanga bw'akyazanga omugenyi olwo ojja kgenda mitala okunoonya embuzi eyo naye wabanga ogirina ogamba bugabi mwana genda ote embuzi eri nsale muganda wange gundi tusobole okulya naye ekijjulo ekitugasse. Oyisibwangamu amaaso oba tolina buvunaanyizibwa. Omuntu atalunda kisolo wakataba na buvunaanyizibwa. Ekisibo ky'embuzi ye nnyumba esulibwamu embuzi. Kino kyazimbibwanga okumpi n'effumbiro embuzi zisobole okufuna akabugumo. Akalira ako kayambanga embuzi ezo bwe ziba zivudde ku ttale okuba zifuna akabugumu ako. Olw'engeri y'obulwadde buno obujja nga kawaaliwaali buki kyaziyambanga okubuguma. Ate nga akabuzi katya nnyo n'empewo. Kyayerebwanga ku makya okwewala obukyafu bw'embuzi okugenda mu bintu ebyalinga birekeddwa mu ffumbiro. Okulongoosa ekisibo ky'embuzi bwabanga buvunaanyizibwa bw'abaana awaka naddala ab'obulenzi. Tekyayerebwangamu ng'embuzi zikyalimu. Zaamalanga kufulumizibwa n'olyoka olaba omwana omulenzi oba omwana omuwala n'omugamba gundi Sulaiman gw'ogenda okwera ekisibo kino olwaleero. Wabula okwewala embuzi okufa obulwadde bwa Naganga, Semaka ne mukyala we nabo baafunanga akadde ne balongoosa ekisibo n'okuzitwala ku ttale. Mu mbuzi ezaalundibwanga baafubanga okulaba nga babeera n'amabala ag'enjawulo olw'ensonga ezitali zimu. Amabala agaasingibwanga okulundibwa mwabangamu eryeru nga lino lye lyaweebwangayo eri abazadde b'omwana omuwala eyabanga afumbiddwa nga mbeerera. Omwana bwe yafunanga mwana munne nga tannaba kubeerako naye waliwo emikolo egyakolebwanga basenga. Era y'ensonga lwaki baaweebwa embuzi. Omuko bw'aleeta embuzi enjeru ku kyalo batenda butenzi. Embuzi eyo nekola omuzizo ento nga nto tefunangako nayo musajja oyo yaba teyagiriirayo ku nsiko. Wabanga n'embuzi enjeru eterina bbala weesunangako era yanoonyezebwanga nnyo olw'omukolo guli kubanga yeruse emikisa. Era niwaaba mwana ng'anoonya mukazi ogamba nti wali nalabawo weerufu. Ate eriddugavu lye lyasalibwanga singa ekyalo kyabanga kirumbiddwa ebirwadde ebitategeerekeka. Yakolanga emikolo eziiza ku bintu ebikyamu. Abaami zimuzimu egibakwata embuzi eyo nzirugavu yakolanga. Kyalinga kyakive nnyo ogisalira munywanyiwo kubanga lw'ogisalira munywanyiwo ekitegeeza nti olina ky'omulabyemu ky'oyagadde okukola ki okumalawo. Y'embuzi emmyufu ey'ebibomboola n'ey'ebitanga ezo zaabanga za ku mikolo. Ezo bw'egyakyalanga ng'omugabo gagenda oteera ey'amabala abiri genda oteera eya luyina genda oteera ey'obumya ezo zo zaalibwanga buliibwawo naye ng'eri ey'ensonga esigalawo. Ye Masitula Nalumansi agamba nti ng'oyagala okugoba obwavu awaka lunda embuzi tojja kwejjusa. Olujja lukalambuzi. Bagobye omwana ku ssomero otunda mbuzi. Tulina bakadde baffe abatukyalira abakyala abatuzaalira abakyala bwe wamuwanga embuzi yagendanga asanyuse. Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu Agataliikonfuufu. Tuloyige.